Gomukulu jeno yoweri tibabura Museveni mugwanga atalimu ate twalabye omutanda ngana ye yetaya ate ngatambulako mu bantu be. Abantu bangi bambuziza omutanda ono nembagamba nti akatambi nja kabaletera ate namwe mumwerabireko. Yabadde ayita mu bantu be naye ekyasinze okuwa abantu essanyu kwe kubanga omutanda yatereera bulungi nnyo era nga kiri ekirwadde oba ki alaje mayiga kye yatugamba ekyali kimubala embirizi ate mwattu nga takyakiina. Nga wevingira bulungi abantu jaseera nga bulijjo engeri gye kiri nti gavumenti ya magye magye ge gabadde era gamukuuma naye nga yabadde mulamu nnyo nga bw'okiwulira amaanyi yabadde ayina bulungi era nga awubira ku bantu be nga w'omulabaawo era kankulekere akatambi kano okeewulirireko. Chuka, nezimba na ye chuka. Kato Akura Construction Services Limited. Tuwa kuguka nyo, mukuzimba kwa bulichika, okutuka gana no mwalembe. Tuzimba biodigester septic tank. Tizijula atingo kuzimbiwa, etuwa lechifuchitono dala. Abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels, nebi febidala. Muitaga kabuyonje chikachino, mutambuli no mwalembe. Tukula jeno construction, okuwa plani za bulichika. Okula finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles, ne painting. Kusano kusimenzize za bulichika, tusangiwa na tete. Ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Oba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.